Zino ze mmotoka ez'enjawulo n'ezisinga mu kika kya Primo poliisi zeegamba tizabbibwa mu bitundu eby'enjawulo. Ebikwekweeto bya poliisi ssaako okunoonyereza kw'abasobozesa okuzuula mmotoka zino ne pikipiki nga mu kiseera kino zikuumirwa ku kitebe kya poliisi ekinoonyereza ku misango ekya Crime Intelligence Entinda. Abagambibwa okwenyigira mu bubbi buno 16 be baakwatibwa mu bitundu omuli Kampala, Mbale, Iganga nawalala. Omwogezi w'ekitongole ekinoonyereza ku misango mu ggwanga Vincent Sekate ategeezezza ab'amawulire ng'ebikwekweeto bino bye byakoleddwa oluvannyuma lwa bannayuganda bangi okulaajana olwa mmotoka zaabwe ezibbibwa. Atubulidde ebitundu ebikwekweeto bino gye byayindidde nga babadde bazibba mu Kampala, ekibondo kibadde kiri Naluvule mu disitulikiti y'e Wakiso ku luguudo oludde Hoima. Muwigano twali tufunye batutegeeza nti waliwo ebifo emmotoka zino mwe zitwalibwa, kugeeza nga waliwo garagi Mbale mu kitundu ky'e Namakwekwe, emmotoka zino zibadde zibbibwa ebiseera ebimu gye zigenda ne bazikyusa, nga waliwo ne gurupu endala ebadde operatingira mu bitundu by'e Naluvule, e Nansana. Olumala okufuna amawulire gano twateekawo ttiimu yaffe eyakozeho omulimu ogw'amaanyi, era mu mbeera eyo emmotoka ddala eziwera amakumi 20 mu wiikisi 2. Okusinziira ku poliisi waliwo ebika bya mmotoka ez'ettunzi ezettanirwa ennyo ababbi. Ebiseera ebisinga zi Primo, mmotoka nga zi Spasio, mmotoka nga zi Wish, mmotoka nga zi RAV4, mmotoka nga zi Vitiz, zi Aria, zi Nuwa, kubanga zo maketi yazo eriwo. Poliisi egamba nti mmotoka ezisinga zibbibwa mu bifo wezisimbibwa nga kw'otadde n'ezimu ezibbibwa okuva mu maka g'abantu. Abasinga bakozesa master keys okusinziira ku poliisi. Kye twakazuulako nti ganga eri emu, nti bo yamala ebeerayo abateguzi baby kanjogere bwendi nti ojja kwekanga ebeerayo abategula bwe ziba parking ng'oyo ategula ajja giwa ajja givuga. Kati n'ategula oyinza omubuuza the final agisembayo gitundayo nga naye tamumanyi, wabula yajja kukoma kwani gwagiwa, n'agivuga n'agitwala paka Busia naye ajja kuwa mulala, bw'atuuka e Busia ebaayo omulala gwagiwa. Kati poliisi yakuwandiikira ekitongole QRA okusobola okuzuula bannannyini mmotoka zino abatuufu, wabula nga abagula mmotoka baweereddwa amagezi okusanga akuuma akalondoola mmotoka yonna weeba eri oba kayite ka tracking device. Ebirala making sure nti omoko ojja gigula $2,000,000 naye saba kikikostinga kugenda kuteeka mu tracking device maybe ne bebe akakadde ogiteeke mu mmotoka yo, kubanga kyanguyirwa nnyo omuntu ng'alina tracker mu mmotoka. So tukola nnyo n'amaanyi okulaba nti bannayuganda bannaffe bafuna embeera ennungi gye basobola kuddukanyizamu emirimu gyabwe, n'abagwira abaze kusigawana esente zaabwe bafune bwe bakolera ensimbi obulungi naffe nga tuganyulwamu. Abakwatiddwa bakusimbibwa mu mbuga z'amateeka babitebye, wabula nga poliisi ekyawera okugenda mu maaso n'ebikwekweeto ku mmotoka ezibbibwa. Gerard Luyima, NTV, Akawungeezi.